Excellence, I want to inform you that I came here with a group of young people. There is a group called Team Chairman, Wade. Then there is another group called M. Muhoozi Army, headed by Honorable Mawanda. These groups, there is another one called Revolutionary Guard. These groups are working tirelessly to destroy the bad image and publicity that has been created by Honorable Chagulanyi and his friends. Buchanga jeno Yoweri Tibwabura Museveni afuna opposition oba amuvuganya mwatu ate yafuna omukulu Bobi Wine Kyagulanyi olw'ensonga nti amusuza kutebuche nga nkoko ya mutamivu. Kyaddaaki Tibwabura okuyita mu balamu mwatu ate afunyeyo akabondo oba obubondo bw'abavubuka ab'enjawulo okugezaako ate mwatu okubaako engeri gye bafufugazaamu Bobi Wine oluvannyuma ate yo olw'omu kulu Bobi Wine Kyagulanyi okubako engeri just spreading amu injiri eyenkyukakyuka na dala mawanga agaba kulu abazungu. Yes, ku PROJOURN Media atemwa tutuba tukwaniriza okubanga ate kumukutu kwoli ne tugamba video osoka nga jilikinga woba mazeno ojiwuliriza mpaka lwegwako olono commentinga endowooza yonga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Congo tubagamba mwebale nnyo kubanga ate kumukutu kwemuli abali etaki tubebaza okubanga ma subscribing ate ne munyiga akade. Yes, omukulu eno Yoweri Tibwabura Museveni yabaddeko saidi zawali emasindi ngomukulu Balambaluga Hare aina gondi jalonchinga hotel obajiite 5 star hotel jiyabadde alonchinga okusobola okubanga ate yamba yambako na dala abantu abali saidi zeyo. Omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni kumukolo yabaddeko ne mchala we era mu mbeere eyo omukulu Balam yatandise okumwanjulira abantu abaina kye bakoze na dala mu mbeera yokubanga balemeza Tibwabura Montebe. Balamu yatandise namugamba nti tuina akabinja akenjawulo akalimu abantu abatimu cheyamani abantu bano nga bo beyongeredde ddala okubanga ate nabo baina omugambo gwe batokomoka eri Bobi Wine okugezaako okumulemesa naddala amayengo ga social media na mayengeri mu bazungu. Oluvannyuma lwabano okuvaayo ne bagamba nti Bobi Wine akoze kyamaanyi nnyo okwonoonya erinnya lya Tibwabura ate n'erinnya lya NRM naddala mu bazungu. Mu mbeera eyo omukulu Tibwabura abadde mu sanyufu nnyo Balamu wamwanjulidde obubinja buno obwabano abavubuka naye nga ateeffe tumanyi ebintu nga bino mwatu bagenda ne batandika okubanga babyogerako naye nga basika jeno Tibwabura eriyo asobole okubanga ate abateeramu omusimbi mu bintu byabwe bye baba baagala kubanga fenna tukimanyi essaawa zino tosobola kungamba nti National Resistance Movement oba NRM eina se ya amanyi nyo naddala ku social media okujudde abaana b'ekibiina ekya opposition ekya National Unity Platform. Watunulira ne mu diaspora bagezaako okupenetratinga yo bagezeko kubanga ate banafuya erinya ly'omukulu Kyagulanyi naye mwatu ate nakyo kikyaganye naye bwe bityo bwe bibeera ffe twewayo kubanga tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Tugamba ekintu kimu likinga, commentinga, mwatu era osubscribinge wano kumukutu ogwa PROJOURN Media.